Anti kati nalese tulu boxi mujira ba yino. Nenga nakoyo kuba abantu ebikonde. Kati ngenda kubera nga bali eri bana abantu lugunya abantu tobalaba. Aba kuogeza kana na akatanda. Kati tengendo kole no tulu boxi nakusoka anjije mu bine byuma bimbange ende bulaya njijuza akayirundi. Ukoli bambuze what is that? Bagambi. Kwanza otulu gunya bakuja bacha. Interrogation. Era tumade wakana tuka aga yangenda wa Pallaso na imote muja. Security yu nana ajigana na agena na abantu waba. Olutuse ya abantu mukazimbe baba da abantu nga makumi ya tanu. Gaba ina walu waba inevi so. Abaraba kutama chupa. Urakuwa ya gara show yetu endinge mwana. Chitegela. Nenga chowa manya Pallaso. Lugude kugeto mwana. Tolugude kumutuye na wale lugude kugeto. Kwa tosa hita mtu. Ate nola ganti na atebo na neva zena. Kwa chivanda tatambude na security. Chitegela. Nenga Pallaso olutalo lugudde ku bana ba ghetto mwana oyo ghetto president. Kujo bomanya Pallaso yakute alien anaweya ngate Pallaso ayine gali okisegera ngate alien abasajja bete baliwo akasajja kaamugambye batuleke mbatwe kube musate seconds tulaba wangula ko Pallaso teli awangula lokuba ayine gali awaga bulandi wali nyeje gava muganda wange Pallaso wali nyeje gava fango forest security by nakus kati simanye muganda wange olabikanga sho agalo digendera ko kagali mwana wa mama kamilioni omwana mugambi omulezi mugambi kuba ndabanga yali nyeje gava for you erango mulabawo yabadde aina buli cha kulwanyisa before the fight. Eranga olide team alien skin ibintu bidimu okufa banange banange ibintu bitabuse ababasinga wadde mbiite ebyokusaga bintu sibya kusaga muze kastanda bye najjolo ndabye bipiripiti bya ndabye bituli bingi ogimanye gwe ogimanye sibanda eba yakubotola botola mu sibanda 15 okitegedde so ojukira omuyaye arwanyi sabuli kimo omuyaye etali ko simanyi gundi era Pallaso ekisongera dala ku muyaye sasite bayinako nako bwezigana akatafali gojimani teori omuyaye nga tebali tebamuti ako ngumi mugeto fetwa ina kagaye yo mukawempe nga bakaita ka pesti nenga pesti ngumi bwezigana omanya akatafali tojja kaona kubaka tenga ina target ku nsicha olabagaye oyo omulaba yamba de blouse ye yamba de blouse mukambo muzibu uyo agamba agenda kufafa nga de Pallaso de Pallaso chindu che yakoze chindu cho kuba omuyayi mpi bananchi ze mpi nazitide Pallaso yaba dafaji okutuka kweli sa na wanika ati bagamba omusirikali bwa kugira bwati ngo wanika ingo wanika watula ba mkwe karakasa no kasto banga embera joli mu yakazigizigi nga tuchalaba yo option iyo na wanika ekikulu kya kuwanika omugandi banange nzikiriza bolemeza mu ngo te walaba okwe karakasa kuno koyogedde ko kwa gundi biri abiri bantu bo mikono jonna mu kono ju kono ju kono ju okukaka santi banange nsense buse atine kirunja aliyen skin yaga banange nzikirizo wangu de nabo gamba te bino sibya kuwangula bino sibya kuwangula ozege ne bamuyisa no lutalo no gwa fadi ngawo manyaba yaya na gorutalo omuyayo olumanyi na otisa tisa nyugo lutalo omuyayo inengeri jo olunya no labira dalanga lusinga lo lwali eruwero teri wero misinde ja mundu lutalo cho lwali badde olwamanyi olwabayayo olutalo lwabayayo lwali rubadde oko gwaamanyi mumulayi kate mwaulira ko kugali je bayita kasoro ayo bijukira egali eyegali je bayite yakasoro yo yali ewangalira muno mukawempe nengeri egali ejizala wa ukitegere bayipanda nga bazalawa kakati bana abana bayipanda bajambu bakole drive mukawempe ukitegere umutali mwabwe kumbe tebamanchi chichiche bayingiride ekijisa United States of Kawempe okwe yaulira division zendala
Sebo sicha sicha bigambo bugambo simunino simunino yali atya muganda wange munino yali musajja wa mutawana nnyo abasome byafayo bya buganda atande tak embazuru embazuru omumanyigwe kakati nga bayingira mu kawempe wano lulutalo military si ya maro okujja okukakanya ate kati jukira ali yini ayina abasajja abayaye benyini bawanda muliro ate bali aba bali aba saa wenu ali yini yasinga abayaye kugambye bwe bakugamba nti ne bakudikire yali nganga ghetto president oyina okubeera ne credentials zizo nezi kakasanti osobola ate ekyo ekide kikakasanti osobola esokera ddala oyina okuba omunyivu basinga chakubiri oyina okubanga osobola okudumira n'oku influence oyina okuba n'omutima omugumu in fact ngo tebakulima nti kibanda adumira abayaye bano mu ghetto mbuya ababasinga okubulikana n'okusabula nedda muganda we guba mutima kubaka choraba champion jigudu agamba agamba ya sanga agamba ya video je tutadewa okitegeye agamba ya sambwa agamba ya kolachi ya sambwa ya sambwa kati iyo ngombo namba ino ku influence nga chicho tugambye influence mu ghetto bana bana bayino kubanga bakuuliramu kati buli mu ghetto iyo zonazo ogenda mweza Kampala engombe eliyeji agamba ya sambwa usegera kati godao ozalawe fada meka mbuze meko kuba moko kubikonde nga bali eyo manyita sekulide nnyo bayayi sibimanyi bakubagana bakubagana na erao katono tono bayinza okubaba akakubagana baso okubagana gundi dachi sekendi ngana ne rubanga luwedde ne bebongana tebakuma nnyo busungu tebakuma busungu tebalinga ngamia baga mwana kakatu badozole ya mku katono mbadde nino kulabisa mku ate kakati ndoza nangu na pebwe mbadde moving osegera kati katono bagamba uyino kongira mku katwaining mwana usude gadi mwana akatengo tochazo wa mwana osegera nkukuba nta ne weba kila omu mbere unaena anyiga ositegedde yali yeni ayina amanyi kuba saa wino by the way yeni kati akuba rugogo eshirika na mujuzana goba naba na mogoroza bwati kuba inze we narabide ayina che bayita namba kuba breaking new breaking news agatalinda okitegeye ayeni ndoza mutegede ate no eno story mujulira na eri ye mabega wachi eri ye chirie mabega wachi no naye mwe ndoza mutegeda manyi gali yen skin bulijjo bamwe compare lingako teri asobola ali yen skin osegera ate kasayingiro olutalo inaiba dai jaja isima yafanyo ichuli yafanyo uyo ne sengo bakola atakati ekisoka ichuli ye yali already sajja china akimanyi kuba ichuli yali musajja mugezi naturally au mulimirimbo pointi yayamba nyo ichuli gundi ono ali yen skin okwamboka remember ichuli gubuligwe yakwatanga ko mugenzi ichuli yayamboka osegera ono mwana madubalo omulaba wako kulabya akisiru ebyo nalaga omugogwa musa alinga ino musekuzo mu alinga kubalo ogwo musokuzo gwe gwa musude madubala alikwe gundi alikola ana nebobo mutulira bwatinga ayogera olabira dalanga alikola omusajja kuyambya kutadde mu bantu tandise okufuna deal ba mama fina bakuyisira kwa bagala nyo kamera bakuwa send utandise okujja ensoro boto mbantu zinyenyaganye oli kukina yeria nyenyezamu ku matako bi nyenyeza ku robot buwe fula zoliga kati olaba aliye nche yakola aliye ni ba college ndi chabone isima isima na mvuma no ye isima yali yategera amanya agali mwali en skin nti bwa mwatakinga ne wana amogera ko na numbers zigenda kujja wewe yamganja bejinja osegera aliye ninaga ansobola chakubiri na chakubiri na aliye en skin nga amanya amanya kasajja kaina ku social media jukira social media kati yefuga aha toli ndafuga nga toli kumubanga kakati ne bakole ekintu kyabo bakomekereza basisinka ni stunt yabo yagwa bulungi nyo ne bakwangana mubifuba okitegedde ojukira we ye baba ne is good yeah it's olabe chaka izi eh bali ku big zone wani nasa nasa na jana bogira no jana murungu na kanga kanga muka kuba mwana na yego mtu gwe balumba alikazida alikazida but nage kakali ne chidi mabega wachi no mwekumire ku mega ton media fetu jakula ikanti tubasigire chifana nenga abana anga bakambwe muze bana bakambwe bana bakambwe olwensunga twenza butakambwe wala ku nsonge nene sejolola na mushayika
obuntu ataddewo embeera nga tokambua lwaki tokambua kuma sente bwezibuza mu Uganda wange panange muganda wange nusu lukumi rufuse nusu lukumi omuntu agamba gendo ndonye nusu lukumi akuba emboko tano okugamba gendo ndonye nusu lukumi olundi etedewo kanne ekiri mu gete abantu tebagaba sente ekiri mu gete bakambu ekiri mu gete ekiri mu gete yabana bateka omba mbugu batonsula oinamu ebiri ngo kaka sente tonsula omwana na ateka uru bane basoka bamukuba pakati omwana waya na lambala wali kutaka omwana waya balira blouse na arabula palaso omanye chintu chitavuse naje abula palaso chibulauze echo chiraba banaye era sigundi eno jiraba metwa jise sitanti togira kwali yeni ne batuvuma for many for to study to study ngo dnse ya we kumire ko eliye kijja masa kubanga bolaba nga beka nga mwenda anajitadde musente saba vulu balamu ali timu chi ali timu palaso then media house mukuzivujiride radio 4 radio 4 te media house nda Muganda wa ani yakubye agatalinda agatalinda e. Yabadde msikats baga kubide musawa chi entertainment show we kumire ku Megatron Media nenge omukuru omulaba ndajulu zali na omulabye boxi na ina motoka fango ni fango oji man eringa gondi taina musoro eringa insurance eringa robocop abala ba ku film ya robocop obatenywa na mafuta banange obenywa mazi nono gaya asobola obutala kabaka wa showbiz yakwata mu akantu ka Bobby Wine okitegeta nakwata mu nakabebe nakabebe Bobby Wine yamutwalako character zinezo kuzoleya nokuteka wembera bebe showbiz bebe showbiz ne basoka nasoka vamu one great product alien skin so palaso mugende mu mwagire ngabo muze mwagira abantu abalala palaso iyo kasite cyabadde abala kitam ee kasitaje chigendirirwa cha palaso chona echo kusabula alien skin echo kusabula alien skin yabadai ne chigendirirwa che era katusabe nti abantu bakoleki baje bamuwagira nebane ebivuru bitisa muganda wangu ebivuru bituza sawe tusobola kukola chivuru ngatosose kutekawo kumbera njukira kati okiraba embere eno je bateekawo escalation ya abantu obembera mbi obembera nungi gwetekawo embera unatekawo embera kwakati embere eno ekikulu chakwe kuumira maulire tadde kubunke nkulu nakulu kuwanze nze chemanyo muwagizi waba muwagizi ko wano wankubidde simu eh wanambi waluwe bakubya agatalinda ninga batali go bakubya amasasa ani go bakubya ani afudde agagatalinda ga afudde banna ataba muntu munene okitegedde kalinde cha nyoni ngamba banake ngenda bera wontya chichi agagatalinda agagatalinda ganda suzanga ndi ncha banna obadoge na kunsuzanga kuna dinga romonde mochekata arenu tebasi gide bulonji mulabe kifana nchitofu bamukanze moko katonawo na kubidde tokuba nyoko kubaletera ku kastabale sagatalinda nengala bako esimu jenna kubidde yabadde etya anga banna abacheche guddewo skini mbarage ne palaso Palaso wenda sebo mbola ba mbufu yu yali South Africa. Chitake. Nga ye kwese. Nga ye kabi obo zigo obweche. Bazita. Bagona si. Zino febia. Mwachi mkola bino baduga vubana mwe. Banange mwachi mtu isabu. Omuntu oburumbye wakawi. Gwa badayaga luku. Ate gwa kabi na yu. Gwa yu deno ba jogiri. Luke misinde jona oba. Mkulu taru rubedu wabigamu. Mange misobili eno. Wali badeyo chimboku. Denga fango ni fango ni hey. They come to you alien skin tukwagala nyumbo gena ku TikTok you guys sinzo kubera anti aspiring abantu abenja uru obulitumdi nabantu abalala era naba chala abantu banyumira nyenye nyimba ze bazale wako banyenyeza ko obo bino kufa ko obufi alien skin you're good so mulungi nyo mu kintu kino era you inspiring the next generation musically nokulaga celebrities butabo ino kwekumira kuma nokweisa ajikabuguza kuzino musambu 5 mukaga 5 munya 2 mukaga na musambu berango mukubira ko oba WhatsApp edizino musambu 7 2 musachena mwenda kaga mwemu akola kunsonge zenja uru ndwa d zenja uru uziyo zikulemedde ko ajikabuguza omusomwe dua abikola ko munjinyo atende Shafik Property Services Uganda Limited berango
genda wali apalo estate ya wili wali MPG kabasanda baina futi abiri mutano ku futi atano ze milioni 2 then baina futi atano ku 10 milioni 4 bakwera kensauza sementi 5 poloti inteke teke mazi masanyalaze ya fesiza buzisangiwa wali mutundo kisigula kubona mwaya road batukire musobolo okugerezeganya bakulambuze chapa kumeza bintu bya shafiki byonna byerufu kutandika ku milioni 2 milioni 4 milioni 6 okwambuka waguru wo yakaleba kuwa muva mu kugula entobazi banange muri ku ntobazi mulinga bagendo simba so, mama yo story Alan Skin early developing tukeda beranga tukuletira buli muli lagagwao just on the Megatron tovao na yenga tuine chinyusi masa oje tugendo baletira ku story kwetova ku Megatron story ndala nyeje manager tukeda beranga tumuleta abelenga asunsule nsonga olutalo lwabadde lutya kubaye yabadde wonyonyo yabadde oje byatandikide temuvao ku Megatron bera.